ekifaananyi si Luganda. Abantu bangi mubaddeyo nga mutukaabira era nga muyaayaana okuba nga pulogulaamu eno eddizibwawo ku mpewo. Amawulire ag'essanyu gali nti okuva mu wiiki esookera ddala mu mwezi ogwokubiri omwaka 2020 wano ku ABS Television tukomezaawo pulogulaamu ekifaananyi si Luganda. Oli eyo nga omwana gw'olina tomwekakasa. Oli eyo nga muganda wo gwe baakugamba naye omubuusabuusa oba mwana wa mwannyoko nga mugamba ayinza okuba si waffe. Naye nga ssente ezigoberera ezinoonyereza ku nsonga eno temuzirina. ABS Television ebateereddewo omukisa. Tugenda kuba tubakolera DNA test ku bwereere. Togenda teekamu wadde ekikumi era gwo wenna eyanditwetaze tukubire ku ssimu zaffe eziryawo ku screen ojja kuba otufuna bulungi nnyo tukolere DNA osobole okuzuula amazima ku oyo gw'obuusabuusa mwana wo mwannyoko muganda wo ani. Jangu ogenda kuba otegeera amazima mu pulogulaamu eno ekifaananyi si Luganda. Ate amawulire ag'essanyu amalala gali nti pulogulaamu yammwe eyabava ku maaso eyaganja ennyo era nga mubadde mugisaba eddizibwe ku mpewo pulogulaamu Kalondoozi. Tuli mu nteeseganya ne bakama baffe aba UCC okubanga eddizibwa ku mpewo zammwe eza ABS Television. Pulogulaamu Kalondoozi it's coming soon egenda kuba ekomawo temugisubwa. Mulamu okwo njagala okujjukiza munange gwe ayagala okulabika obulungi ayagala okola ka skin mikwano gyange ayagala okola ka figa abakyala ayagala okusala embuto mugaba batawanya nnyo abaami tubongerako mu nsonga ziri nga bwe mukitegede namu abakyala ensonga z'omu kisenge ogenda kujja ku Shanana Beauty and Bedroom. Shanana basangiwe wali enakulabye ku bitaala ku kalina eyo bagiyita Prime Tower olinya waggulu ku room 2 ku level 2 room 6 ojja kuba buterevu nga osanga bashana nsonga za susu nsonga za kola figa tukwongerako hips tukusala olubuto abakyala entumbwa amagulu amatono tegakyatunda mukitegedde munange nkujjukiza ng'ennaku z'omwezi asatu mulumu olunaku olwo olumalako omwaka fena tugwere wano ku chachi ya Pasita Iga Ekawala wetugenda okubanga omwaka ogwo tugugalirawo ate ng'ennaku z'omwezi lumu January era mukwano tubeerewo okufuna empeta ey'omukisa omwaka ogutandike n'omukisa mukwano wano era ku chachi ya Pasita Iga tugenda kuba n'okusaba n'okusinza mwena mwena mikwano mbasaba tugwere wano butereevu katudeyo ku program tulabe wa gye byaggwera era ebyuma byaffe bitulaga olunaku olulala. Omwami ono eyajje wakaluli n'ayingira mu nnyumba omujjukidde gwagamenti n'ayingira mu nnyumba lumu yajja ewaka naye ngaakakomawo wategerezi wano lumu yajja ewaka naye kwalo yali asooba kitegedde era yasangawo omwana ono Nisha omwana wange ye buli kadde yabeera mu ebyo Nisha kaali awo bambi kaali ku lubalaza w'olwo olunaku wabula Nisha bwe yamulaba yeekanga Nisha simanyi oba yali akimanyi yeekanga n'amugamba nti daddy kwolo waali ti daddy waali kwolo olunaku waliwo ndoza wali mu nyumba owulira obugezi bwa muwala ayonoonedde amwana owulira ayonoonye omwana kitegeeza n'omwana ono naye ensonga eno naye yagimusiru maama we yakimutendeka bantu bya musiru era omusiru atendeka musiru kitegeeza omwana ono naye yatuuka ekiseera ng'ensonga eri wakati wa maama we n'ono omwami nagimanyako yamutendeka bantu musiru omwana yali mugezi nti bwe yamulaba nga gwe wali amutemyako mangu
kitata wali era namulagira asembere yeri ochegera mukwani baba gukasoba oche ochiraba chonna we tuna bulungi wetegereze baba gukasoba ngamaze okumugamba yavaya ku balcony nakira nisha mwana mugezi ate muyaye ku myaka jeje mito nisha yakozesa obukuju kujobwe kitalo naita mama we mu nyumba asobola okusika n'omwami oli olokuba nti waliwo omanyi ya gamba tutuna wano bulungi yamugamba nti mama emmere esirira Omuchale ne bwalante medicine ekyo ki ne wabakola ayangwa na chipapo atukirawo amali nna ngambe medicine ndoza bwo yasirira ndoza ali abimutendeka danti ndoza bulishimu mama yali amusomesa tete zonna tatyo wabera wo kolanti ushitegera nolonze ndi mu nyumba bwa mugama nti ne medicine de ngo muchala na afuluma bwa afuluma nisha na mugulira amazina bwo muchala yo chachi era na mugama nti ango wali ali wali nzira wa kwika okutasembera naye amazima nga bote bakyabiyira bo bagenda maso nisha ye buli kintu alina kyatama nkigenda maso era ye yali waawo ng'akuuma kibiki nakwambuse nakole ki akujja ku mulamwa era omwami ono wafunira kagapo omukyala kwe kunga mama aha nakwambuse ne uno jangu ne sina kupoloti era omwami ono wafunira kagapo naduka ushitegede chaliwo echo chakolibwa mu kazi omukugu mwenzi yakuze ne chengulu ngamanyo mwami ali manga gwe mukugulano deno omwami naduka omwami natekayo era gwe twachitegede chali chikenda maso eh awo obukuju kuju bwa mwalawo ne mchalawo we butuse omwana mutendesi omwana mutendesi omuntu omuli muguno amutendese naye mfudde ekyo kubente banga ebintu mwe baddenga bikolebwa nga tomanyi nga n'omwana ono takubiranga ko kyewuunyisa okitegedde munyango era omwana wo simanyi tusabe busabe naye nga sooka okakkana tugende maaso oba tulekeraawo siyinza butalaba biddeka amaanyi ndaba n'okugwamu gakuweddemu mbiraba kammale gabiraba kirungi ekibitaliiwe kyekinnuma ani ataliwe yalazeewo kuba nagambye nti n'obwenzi gyano njagala atleast musangewo ebintu bino mbikulage nga ki nga waali anaatera ali kumpi nze kanjira nkulaga bw'atusangawo eyajja tunyumira w'atatusangawo gw'ojja kukola ki ojja bimwebuuliza nkitegedde mukama wange naye nga sofa ekinnumyamu byonna ebyo bwenzi bibaawo naye omwana obukujjukujjuomwana biki biba mutende byamutendese nti omwana ono yabeerawo n'abalabirako n'abalabiriza ekitegedde era olunaku olulala ebyuma byaffe era biraba omwami ono era ng'akomyewo kwegamba gwe buli bwewavangawo bw'oti enyumba yali bwe yavangawo
mubwongo bwe kumyaka jali akimanyi nti singa obasanga lutalo nakwata bulungi okunagamba daddy simanya tugende eno ngulageko wengenda okulima simanyanga ebiki oba ebiki simanya obutungulu simanya biki ebimuyaba yadi mbukulaga eno yengenda okulima obutungulu simanya oba obutiko biki biki ngayagala al video tola atekewo gapu mwishagede ngayagala atekewo gapu mama we afulumyani afulumye anko we era gobo yakutwa ino nakubuze jukira yabalabudde dda wano mukolola alike yakolodde kushitegera yabalabudde bo bashitegedde ntembere yo nalese nakutwa lelo era bamalo kutwala labe misinde na wengeje bakubuka kama munyenye pakana kushitegera wano mwami anko wase wafunira gapo efubutuka Oshagera, a sat a yuba did a common yumba, Pogamba, and Nicola Jacob Jarigitanis, Jarijo Jatani said, a sat here coming yumba, La Bechibochia Guala, be seen, La Bokufu, Kokuya, Woka Fida, Wok, Oshagera, the Kabwani Kafida, La Boku, Kokuya, Katunda, and the name of the chap. Nisha, or could you know of guesses, Babamutendesi, and what to say? Urabengeri naye yakujjawo nakubuzabuza. Urabengeri je yakolozamu wano. Niye koloza. Eshifuba bichibishi nakutwala bwakutwala no lobera eri munni miroye. Yina ankoe na aitawo. Kalaiba mazibanga. Tende. Ushitegera. Era mirundi jali minji nge chito chikolosha. Kira kanogendo fuga manga tanso kwetu ngero joko. Ekitu kyali kyo kyatambula. Byatambula dakuba mwana akulagama nnyo musa. Kama nnyo anko. Nobu nobu kodyo bonna bonna bonna. Ekitu nachi manyi. Ushitegera. Sine dozo njia baba fulumi baba fulutuka buli kimu na wakumusanga n'omugwa ko wali kozeje aka tusinga ndi wali kozeje sawa nali katuga butuzi ale ngo mtu galwa igwe cho jaba kisane ico katisege mu makago musa katisege anisha kiyakola nacho chali kitufu ateri dakuba mna omulambo gwali gudi Taina butufu bwa mbu byona bali basiru ala ndabyago kitufu omukazi ne ndozo kakasiza yakoze bwa manyo kuyo kakasiza nze wengenzo kuwe we nakendo kuwe ro muri mugu no jo gukole mani na tandi so kweke ingira nine nsonga yate ko baddo chiteka kunze naze sina gwe nabu sagira yo nedda uraga sina gwe nabu sagira mali biki ro kuba biki sina gwe nabu sagira ushitegera Omwana omukazi ye yali koze ebibye naye ngo mwana mutamutadde mu bujje. Omwana kishino kyamutendese. Ate muwala. Era mbadde nsaba singa osobola omukazi ono mujje ku omwana. Oba omuwa musengawe gwe naye omuganda wo, oba omwana omutwala mu kisulo naye omwana ye tokyali nawo. Ku myaka gye gye emito bwatuka okumanya nti mu butuufu abantu wano nabeera nga ye security yabeerawo. Bantu bombi bagenda kubeerawo, omwana tebagenda. Omwana ye Simanyi mukazi kagende ewaabwe omukazi asobola okutereera ali lubuto we bichonde mukwano nga bwobirabye mbye twafuna mu makago muno mwagukola ngongura bimwe ebyo omusenge ebyo byo biri person ebyo byo ndoza tubireke kyolabyekera kimala kiba kini atera tukyekiba mu kisenge era bintu byenda okitegeera oba oli awo byo bijana kuziba amaaso okusinga kwebino Wangu, nga olabye omukyala yaleetera ddala mu nnyumba ne bayitango ne mu kisenge naye ebyo tusooke tubireke okitegedde naye era kasita ensonga ogitegedde ngitegedde naye era nange ndowooza okakasiza nti nange nnakola nnyo kuba nnali nkimanyiiko kyowali okimanyiiko era omuntu yenna agenda okuleeta omulimu okugamba nti mukolere era abalina byakola ki byasuubiriza okitegedde naye ng'entambula za mukyala we zitewezaali bwe zaatambula tukusaasirako byonna by'osobodde okuzuula naye nga tusaba omukyala oyo tomuyisa bubi mama wa mwana saagala tuveewo ate omugwe mu bulago omutuge violensi tetugyetaaga okitegedde ffe kyetulina kukuleetera mazima ebisigadde era ffe ffennyini tujja bayamba mudde mutabagane okitegedde mukwano so kati bwekitebwe kibadde kale ssebo
tweyanzizo kutwesiga kale munako naye nga totutwala mubife fetubadde tukola gwaffe ago toyina buzibu nze sina buzibu kubera omulimu nze omukazi saagala omugwe mu bulago nze nnakufuwa okitegedde munnange saagala omugwe mu bulago nze nnakufuwa omulimu naye nga ebisi yoo Nisha Jebali, Oriote, how are you? Oinemi yake meka Nisha? Oinakumi. Sembe lako wano utuogere mkatawa. Kakati Nisha, ama waliwo anko, waliwo, oinaba anko bameka. Oinayo anko, alio kumpimpi wano. Tori, waliwo anko ajia wano onga, onga dadi talibu. Mwana anko kumusa bichi. But Tom Mani Nako. I know. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house
Njia kwangira okubajukiza ensonga ya fe ya membership ku YouTube channel ya fe. Gwe ayagala okulaba show za fezo nazo na. Nga tezinaba kulabi wako wantu walala kebe wano ku ABS TV ya fe Kampala Uganda mikwano. Ojja kuba mikwano nga otusindikira message ku namba 0300 22 93 mukaga eyo ye namba yaffe eyanamu atulira WhatsApp group ngo tugamba naye njagala kalaba nga bonna tebanna kalaba bannange kano akabuna mukateekayo obudde bugenze nze ate ne bakamangu ojja kubanga tu nga tufuna emitendera gye tuyitamu mpolampola tujja kubanga tujikunyonyola oberenga gwe okafuna nga gwe special nga teri mulala yakoze ki yafunye isho eno mukwano gwange naye nkujukiza era musonga yimutuina WhatsApp group yaffe eyanamu atulira era ojja kuba oyita ku namba yo 0300 22 93 mukaga ye WhatsApp group ya fe wanokunamu atulia mwe abagala okubatumira abagala okuinteractinga ko na fe mu nsonga ezenjawulo abagala okommentinga okutuwa bulamu wano ne wali ojja kuba mukwano era nga oyita kweyo mikwano jange nkujukiza nera ngenaku za mwezi asatu mulumu omwaka guno nga gugwako fena tugwere wano ku church ya Pastor Iga Ekawala omwaka tugumalire ko wano atenge naku za mwezi lumu January era mukwano twekulumulule fena tujje wano tufune empeta ezo mukisa mukwano gwange buli kimu ekyakutu ekyagana kijabanga kikutuka kuoro mukwano gwange nkujukiza mwe abagala okola kaskini okulabika obulungi oyagala okwongera mu light oyagala okusigala kunacho kalayo mukwano gwange oyagala okola wano ku bintu biribiri ebyasuma byumutegedde ku hipsi emabega ino okwongerako oyagala okushaping olubuto oyagala okola entumbu abakyala Musonga zona zona mugaba batawanya nyo buli omu wali mikwano namwe abali emitala wa mayanya tubi shippinga ne tubi kutusako buli omu wali mikwano jange ojja kuita ku namba 0302 51 10 11 enamba ejula bya dala 8 wao ye namba yabashanana jo kubako tujja kubanga tuchi kutusako bulungi nyo dala oberenga nawe oshanana tusinkane na te oromu kaga olujja sawa zezimu sawa nya abo ku YouTube mikwano mubereko subscribinga buli chija oberenga ochija batuina ne Facebook page ya fe tujita ABS TV Kawala nayo mukwano program za fe zibeerayo zona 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 ezenja ulo mbagala nyofu nao mbade stela na mbiru paka Saturday eja sawanya musule bulungi mweraba. Program ekifaananyi si Luganda. Abantu bangi mulibaddeyo nga mutukaabira era nga muyaayaana okubanga program eno eddizibwawo ku mpewo. Amawulire ag'essanyu gali nti okuva mu wiiki esookera ddala mu mwezi ogwokubiri omwaka 2020 wano ku ABS Television tukomezaawo program ekifaananyi si Luganda. Oli eyo nga omwana gw'olina tomwekakasa. Oli eyo nga muganda wo gwe bakugamba naye omubuusabuusa oba mwana wa mwannyoko nga mugamba ayinza okuba si waffe naye nga ssente ezigoberera ezinoonyereza ku nsonga eno temuzirina ABS Television ebateereddewo omukisa tugenda kuba tubakolera DNA test ku bwereere togenda teekamu wadde ekikumi era gwo wenna eyandi twetaze tukubire ku simu zaffe eziryawo ku screen ojja kuba otufuna bulungi nnyo tukolere DNA osobole okuzuula amazima ku oyo gw'obuusabuusa mwana wo mwannyoko muganda wo ani jangu ogenda kuba otegeera amazima mu programu eno ekifaananyi si Luganda ate amawulire ag'essanyu amalala gali nti Program yamwe eyabafa ku maaso eyaganja ennyo era nga mubadde mugisaba eddizibwe ku mpewo program kalondozi tuli mu nteeseganya ne bakama baffe aba UCC okubanga eddizibwa ku mpewo zammwe eza ABS Television program kalondozi it's coming soon egenda kuba ekomawo temugisubwa